Waliwo ekiseera omuzadde watuukira ne yeesiimisa omugumba n'olowooza nti aduulira bataazaala. Naye munnange aba taduulira bataazaala. Oluusi abaana bakukola ebintu ne weesiimisa ataazaalira ddala ku baana. Oba oluusi osobola ossanga okusoomoozebwa mu nkuza y'abaana ne weesiimisa omugumba. Kakati kye kimu wakati w'omusiru n'omutegeevu. Bannange sometimes neesiimisa abasiru. Ebiseera ebimu neesiimisa abasiru. Omusiru talina kimutawaanya kubanga talina kyategeera, talina kyamanyi. Naye the more you dig deep, the more you put yourself in danger. Abatamanye Uganda bayinaayina, abatalina kye bamanye Uganda bataayaaya. Kubanga ate bo tebalina nsonga ebakolokosa gavumenti, tebalina nsonga ebaleetera kulwanyisa gavumenti, tebalina nsonga ebaleetera kuvuma gavumenti, tebalina nsonga yonna gye beesoosa ku gavumenti. Weewaawo ebigenda mu maaso mu ggwanga basobola okubiraba ebyokungulu. Naye ebyo ebyokungulu engeri gye batalina buwongo tebibaganya kuvuga kuyingirirako ddala munda. Babikozese ng'oluguudo olubalimira okutuuka munda ate balabeyo ebinyiiriza ddala. Y'ensonga lwaki nkugambye omuntu atategeera mu Uganda, omuntu atalina magezi mu Uganda, omuntu atalina kyamanyi mu Uganda ye yekka ali safe. Naye ebiseera ebisinga buli lw'obeera ng'omanyi ne bw'ogezaako okwesigiriza weefuula atabimanyi, era kumanya akukaka nti waliwo ensonga lwaki kumanyisibwa nakuwadde ggwe, era kumanya akukaka n'olaba ng'obanga alidde mu nsi olukwe, olabe ekikyamu ky'odiiginze ddiipu n'okituukako mu butuufu naawe ne kikwennyamiza emmeeme. Okisigalire ku mutima, okisigalize ku mutima, oleme kukifulumya, oleme kukyogerako, oleme kukirwanyisa, oleme kufaafaagana nakyo. Naye atamanyi yasigala ataayaaya, yasigala alya mmere ye, yasigala yeeyagala kubanga y'omu yagamba bampa otulo. Mu butamanya bwe ng'alowooza nti omugabo gwe ku nsi ye gwakwebaka. Mu butategeera bwe ng'alowooza nti omugabo gwe ku nsi ye gwakutaayaaya mbu kutambula kiro. Ne beerabira nti n'ekibatambuza ekiro still era bubeera butamanya. Ebeera nnaku kubanga abali successful bonna obudde obwo babeera beebase. Gwe yalemu ensi gwakyayiriba ekiro, gwakyagenda mu bidongo ekiro okubba, gwakyagenda okunywamu weesanyuseeko, n'otambuza ebigero okudda ewaka. Kyamukisa mulungi n'otuuka olaba ng'eyo achievement ya Museveni. Museveni akuumye bulungi eggwanga, Museveni ayagadde bulungi abantu. Bannange tutambula ekiro ne tudde ewaka nga teri akutteko, n'otamanya nti n'ekyo ekittambuza ekiro kiraga bufuzi bubi obwa Museveni, kubanga nnamba y'abatambula ekiro batambuza nnaku. Omulala atambula ekiro ku biroole by'amanda, omulala n'atambula ekiro ku biroole by'amatooke, omulala n'atambula ekiro ng'ava mu bidongo, omulala n'atambula ekiro nga talinaamu za booda zimutuusa waka. Eyo nayo n'agiyita achievement ya Museveni. Nti bannange tulina okwebaza Museveni mu kino na kino akoze bulungi. Nga waliwo n'omuyimbi omunnakinku gwe saagala nnyo kuyingira nnyo kubanga oyo namuggyako engalo, Jose Chameleone. Muzeeyi weebale kukuuma ggwanga, okuumye bulungi eggwanga, yeerereerereerere bannange okuumye bulungi eggwanga. Naye nga muganda we omuyimbi AK47 yafa lwa butali butebenkevu mu ggwanga, wadde nga mulowooza nti waaliwo obutebenkevu mu ggwanga. First of almost ekifo muganda wa Jose Chameleone AK47 kye yafiiramu, yafiira mu mbeera erowoozesa nti bannange Uganda erimu emirembe, tutambula ekiro twegendera mu mabaala ne tunywa, n'abifiiramu. Mukulu w'enkya najja n'agamba, sebo Mr. President, jjajja mwami, pulezidenti wange omulungi, weebale kukuuma ggwanga. Kakati kyekiri kyeggambye nga ntandika, omuzadde asobola okwesiimisa omugumba
naye ate n'omugezi asobola okwesiimisa omusiru nti ono omusiru tasobola kudiiginga diipu nti insecurity eri mu ggwanga ye yatwala muganda we wabula ye atunuulidde kimu twali tutambula ekiro oba tutambula ekiro ne tudda ewaka mirembe naye nga ye mutoowe teyasobola kudda mirembe waka. Bannange mbeesiimisa sigenda kubanenya Jose Chameleone mukulu wange, sigenda kubanenya naye ate mbeesiimisa kubanga muyina bye mutamanyi ate n'amakuba agabaleetera okubimanya mugalaba weegali naye muganyo gakwata kubanga oluusi ate nammwe siibanenye mutya okubeera stressed, mutya okubeera killed because nkugambye the more you dig deeper, the more you know, the more your life is in danger. Kati bano abebyeyitirako ku ngulu be babayogera ebyo ate nga nabo tobanenye ndowooza ekibasifuula seefu mu Uganda bwe busiru bwabwe. Nalabye abavubuka nga bakuŋŋaanidde Kololo mbu beebaza Museveni olw'ebirungi byakoledde eggwanga. Kati bwebwe obusiru bwenjogeddeko nti ku mibiri gyabwe oba ku mitwe gyabwe ku nnambaazi zaabwe Senninde kwe yakubidde budget okubba Museveni n'abaawulizaako emitwalo ebiri n'abaawulizaako t-shirt n'abaawulizaako essowaani y'emmere okusiiga ekifaananyi nti Museveni tukwebaza ofuze bulungi eggwanga. Kyokka ng'ekyo kyennyini ekyakoleddwa ekyaba okukuŋŋaana kye kiraga nti tewali achievement ya mwami Yoweri Kaguta Neegi mu Uganda kubanga bonna abakuŋŋaaniddewo baasasuddwa okukuŋŋaanirawo ng'oggyeko abasirikale naye abantu ba bulijjo abakuŋŋaaniddewo baasasuddwa okukuŋŋaanirawo. Akabonero ak'essimbalala nti bakireereesi tebalina mirimu tebalina kyakulya bagenze kulya bagenze kufunayo mitwalo 2 ate gye banaalya ennaku ennya eziddako nga buli lunaku bakozesezza 5,000 abalina ssente bonna era abasaanidde okwebaza Museveni kaŋŋambe abo abawaguzza babadde ku mirimu gyabwe bakola babadde mu maduuka gaabwe babadde mu bizinensi zaabwe ne Basenninde abatono be walirozza nti bali bulungi babaddewo still bo babadde ku mulimu nga bakola. Gwe atalina mirimu gwe yali badde ekyokulabirako ku butale batufuza obubi gwe atalina mirimu gwe atalina kyakulya gwe bawa ne pulogulaamu nti wano waliwo emmere n'ositukirawo ye gwe agenza okwebaza achievements za Museveni naye wakati mu gwe kukozesebwa ng'okudda ekifaananyi nti Museveni akoze ate nga ye gwe ekifaananyi ekituufu ekisiigiddwa nti wallahi omusajja ono teyeetaaga kwebazibwa. Omusajja abafudde abaddu mu nsi yammwe omusajja n'akufuula nti ye gwe gwe yatulugunyizza gwe yasoma n'ommibwa emirimu gwe gwe yagoba ku ttaka gwe gwe yagoba mu Owino Pakayadi gwe gwe yagoba mu Butembeeyi gwe gwe yagoba mu Bulubigi ate ye gwe alina okuligitemayizinga obufuzi bwe nti butuufu. Kitegeeza Museveni ebiseera ebisinga ebikolobera byebakola agenderedde. Nkiddamu Museveni ebiseera ebisinga ebikolobero byakola ku bannayuganda abibakola agenderedde kubanga akimanyi buli lwasaawo olusuku lwo n'akuwanikira kilo ya kawunga ogenda mufuula hero era omununuzi kubanga akusanze oli mu bwetaavu obudde obwo togenda kujjukira lusukulo lw'amatooke lwe yasaawa wabula olw'okuba akusanze oli mu bwetaavu obudde obwo ogenda mmulaba ng'omununuzi. Mu bubuyabuya bwammwe Museveni mwayisiza obukulembeze bwe kyova olaba abagezi baagobwa mu ggwanga abalala baagobwa mu nsi eggwanga ne lisigalamu mmwe abasiru kubanga ku busiru bwammwe Museveni kwayisiza obufuzi bwe era kwakuumira obufuzi bwe. Museveni talina nsonga lwaki abeera yeebaza abantu oba yeebaza Katonda oba abantu bamwebalizaako olw'okufuga obulungi
kubanga ye kennyini munda mu mutima akimanyi takuze bulungi ate ne kino kyabalaga tekirina we kimuyambira kubanga Museveni takyayina muntu yenna gw'ayagala kakasa nti mulungi oba mubi era byonna byakola tubiyita bya kiguumazanga embwa eyo tekikoomi nti gyekumamu naye nga temulina kye mukola kiyamba Museveni azini okulaga ensi nti yawangula akalulu kuba akimanyi ensi yonna ekimanyi nti teyawangula kalulu naye mu bubuyabuya bwammwe mwayita okujooga naddala be yasobyako naddala ba intelekikyo mulaba be mulwanirira nakabasenda mu lubijji bazze kulya mulaba be mulwanirira nabagoba mu parliament ne mwasama nnyo bazze kulya mulaba be mulwanirira be wano be nagoba ku nguudo bazze kulya kikyategeeza nti ye kinaasobola kikozesa ngo tukasukira sigino nti nfuga bantu batategeera ate bennyini bentulugunya bengenda okuwalampirako okukkakkanya mu abalowooza nti mubalwanirira kyova olaba oluusi n'okumanya okungi nakyo kive musango munene oba weetisse omuguggu oba ofuusa endogoye yeetisse emigugu egy'abantu abatategeera nze yeekolera itonga mpozi n'akasembayo Mukama yakola ekyamagero ku lunaku olwo lwe baali ekkololo nga beebaza Omukama Katonda olw'ebirungi enfofoolo Museveni byakoledde Uganda nga wali ejjinja loodi wammanga oluguudo amazzi galusibye wali waggulu ekkololo bali mu kwebaza olw'ebirungi ono byakoledde ensi Mukama n'abaleetera akabonero nti mulabe bye mwebaza nti mulabe bye mukola ki bye mwebaza so kakati omubiri gw'omusiru ke kasaawo omugagga oba omufuzi kwazannyira emizannyo gye kyova olaba omubiri gw'omusiru omugagga aguwa ekiti-shirt Samuna product nga kuliko akalango kaayo ka kampuni ya Samuna n'omwebaza omuwa essaati okuwa essaati naye ng'alangidde ku mubiri gwe ku bwereere akufudde billboard akati nammwe mbabuuza sente zino ze babawa n'akamere ke mulyayo ke kabonero akalaga nti temulina ddembe olaba mukyaluvubanira emmere olaba n'ensi mukyasobola ogitunda emitwalo 2 akabonero akalaga nti muli bubi tewaliiwo buwanguzi bwonna kubanga abawanguzi bonna ate abalina okwebaza Museveni babadde mu byakukola byabwe era yensonga lwaki amaduuka e Kampala tegaggaddewo yensonga lwaki bizinensi e Kampala zasigadde zikola kubanga bannannyinizo balina ebyokukola gwe atalina byakukola gwe yagenza azunga gwe yagenza asukunda olubuto gye baliira n'omulala n'agamba weebale kukuuma ggwanga naye nga waliwo akalambo ka muganda waakali emabega akafiira mu kavuyo ako ye kyeyenyumiriza mbu tutambula ekiro tukola biki nga mu mbeera yennyini gy'asinzizaamu ate muto we gye yafiiramu agifiiremu nga yatoloka butolosa zino obulamu busimattuka ku bakuumi baabo nga bwasimattuka ku mukuumi waabo Museveni munnange naye at least nga justice ku nfa ya Eke yajja nene justice yennyini teyajja nga n'omwana gwe yatendeka Moses Radio Ssekibogo yafiira mu mbeera y'emu ali mu kutendereza ono ti weebale kukuuma ggwanga si kibi kuba waliwo emyaka mw'otuuka omusajja watuuka okukolera ekiraamo ti amaziika gange njagala bagampeemu ssente nga nkyassa kitegeeza nti omuntu bw'atyo yaaba bwandya bwange ŋŋenda takyalina nnyo kipya kyanoonya mu nsi takyalina Uganda gy'akolerera ye yeeriira bubwo oba osanga agenda kyova olaba n'ebikyamu kati abiyita ebituufu ye kennyini victim owa bad governance n'ebintu abiyita ebituufu security agiwaana security agitendereza